Hello. Jebaleko nnyabo. Kale sebo nawe jebaleko. Nze bampita mukunja wa Kitaffe mu ndobeso wano mu program sisimuka ku Beat Farmer. Mukunja nsanyisa okuwuliza sebo. Nnyabo. Kakati sebo mbadde tulina Muganda waffe. Mbadde njagala okundobeseza kubanga yalemesa olumbe lwa taata waffe okwabizibwa. Bamuyitaani. Muganda waffe bamuyita Kabali. Akola mulimu ki? Muvubi akolera ku bizinga yeddolwe. Kakati munnange yalemesa olumbe lwa Kitaffe okola ki okwabizibwa. Ng'alulemesa atya? Ng'alulemesa atya? Anti naffe nga tetutegeera bulungi kwe kumubuuza nti lwaki. N'atugamba nti omusika gwe bagenda okuteekako si mwana wa Kitaffe. Ye yakimanya atya? Nanti n'atugamba naffe era twamubuuza n'atugamba nti omuzimu gwamulinnyako ne gwogera. Nga gwogera ani aliwo mwe mwaliwo? Ate ffe nanti naffe tetwaliwo ye atugamba alina abaaliwo. Ne bamubuulira. Nga muzimu gwani ogwamulinnya? Omuzimu gwa taata kennyini eyafa atuzaala Kitaffe yafa. Ne gumugamba gutya? Ne gumugamba omusika talina kukola ki, talina kubeerako ku busika oyo gwe baali balonze nti si yamuzaala. Bannange. Kaakati munnange olumbe weyito ne luyimirizibwa. Bannange. Kati obadde oyagala tukole tutya? Kati mukunje ensonga enkulu twagala kumulobesa omutulobesezeeko tutegeere. Oba ddala kituufu omwana si wa waka. N'ekirala tutegeere oba ddala kituufu omuzimu gukola ki gumulinnyako. Kubanga ffenna ne baganda bange ne bonna we bali beebuuza naye ki ekigenda mu maaso. Kale. Kati nze nabagambye katulabe bamukunja anaatuyamba tusobole okutegeera. Kale. Bamuyitani? So bamuyita Kabali. Kale beerako ku simu tovaako. Kale sebo. Hello. Kabali. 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 Anji sebo. Jebaleko. Jebaleko sebo. Kale sebo na jebaleko sebo. Nkubidde no kubizinga eddolwe. Hello. Ndi nkubidde no kubizinga eddolwe. Hello. Ompulira? Kati nkuwulira netiwaka ebadde egaanye. Nkubidde no kubizinga eddolwe. Sebo. Kakati waliwo abadde ayagala okupangisa ku maato go ng'alina ssente nnyingi balabika balina ebyamaguzi bye bagenda okutambulizaako nga kyova olabye nga kkubira ombuulire we gali ngende bagapangise. Kyalinawo lyato n'erimu amaato gonna baagaasa. Kuba n'obutimba baabwokya. Amaato baagakola ki? Baagaasa yasa gonna n'obutimba ne babwokya. Siina kye nnina. Tegaliiyo. Tewali lyato na limu. Kubanga wabadde naye wadduka buddusi. Batugamba wagenda kwabya lumbe lwa taatawo lwaggwa lutya? Lumbe era nabyo byalema kubanga byetaagisa ssente. Sente nga sikyalina tuluyimiriza mutwalo vaako. Lwali lwetaagisa ssente. Naye bwe nafuna ebyo ebizibu ebyo. Sente zonna zaafa. Tuluyimiriza naluvaako. Bagamba oba waliwo obuzibu obulala obwalugaana okwabizibwa. Obuzibu bwa ssente. Obuzibu bwali bwa ssente. Obuzibu bwali bwa ssente. Kubanga mbadde wano ne taata w'omuto akuwulira oyogera kati abadde agamba ssente yazifunye obuzibu si bwa ssente ojje mwabye olumbe. Ekiki? Taata wo wuuno yogerako naye.
usinze muzaala. Kakati ssebo kiki nga sikutegeera bulungi. Temwagala temundaba mukamwa. Temundaba mukamwa. Oyo mwagala okuteeka ku simuzaala. Kati muzaala yono gwendiko kati saawa zino ono mwana gwe nnenyeko yalina okumusika omutuufu. Yalina okusikira ono. Bannange. Bane nga kati obadde ati kyembuuza kati ate ono ani ayogera? Nze kisaabwe taata wammwe. Nze ali ku zendi wano. Taata gwoze. Olumbe nduganye. Nja kumuleepingira mu lumbe terwina kubaawo. Ogenda kola ki? Nja kumuleepinga. Ani gwe okuleepinga? Oyo gwe mwagala okuteekako mbw asikira. Asikira ani oyo? Sinze muzaala. Bannange. Kati bino binnemye okutegeera kati olw'omutuufu yaliwa. Yono yennyini gwendiko kati. Gw'olikaani? Ono omwana ono gwendiko kati. Tabali wange yennyini. Taatoze. Ndi wano bwe tomanyi oyogera naani. Ndi wano. Mbadde njogera na mwana ng'ayogera bulungi. Kati bino ensonga zimususa okutegeera muwambye. Omuwambye? Bensalawo. Taata towamba. Kakati ati ndabuse. Sooka omuveeko twogereko naye nga si gw'ozze.